sente zokka zetumanyi zetuweereza ebibiina ezo zetuyisa mu budget kubanga tulina eteeka erya Political Parties and Organizations Act eyo ye tulimu akawairo nti gavumenti eteekwa kusupportinga ebibiina ebirina ababaka mu Parliament. Ayo tubawa sente kati buli mwaka tubawa bilioni 3.5 sente ndala zebogerako tetuzimanyi ate beebo kati buvunaanyizibwa buli kubo baje mu public batugambe ani yazibawa yazibawerawa yazibawa kukola ki kubanga bye balyogera so FDC nga bafuna sente baje banyonyola abanyaluganda nti baliyo munsi ya pasente za kukola ki so the burden is on them. So ebizibu biri mu FDC tebirina kintu kyonna ne NRM ebizibu by'omunda NRM naye ekizibu kyebirina ebya opposition ebinyigendawa tebirina kyetuyita ideology kubanga political parties tuzikola nguzirina ekigendererwa ekigenda kukola.